Omukulu amanyikiddwa nga Aziz Azion avuddeyo n'ategeeza nga bajja okusapootinga omuyimbi amanyikiddwa nga Bobi Wine paka lwalissa omukka ogusembayo mu bulamu bw'ensi eno. Ono nno y'omu ku abo abayimbi abaasookera ddala okuwagira Bobi Wine era nga paka nakati tebamuvangamu. Ono nno ne gye buvuddeko awo y'omu ku abo abatambula n'omukulu Bobi Wine bwe batyo ne bagenda mu ggwanga erya USA eno nno nga waliyo confession eya Nuupu era nga Aziz Azion y'omu ku abo abaagenda. Ono nno bwe yabadde aliko interview gy'ali mu kkola yategeezezza nga bw'ajja okusapootinga omukulu amanyikiddwa nga Bobi Wine paka lwalissa omukka ogw'enkomeredde as long as Bobi Wine ajja kusigala akyali mu byabufuzi ye tasina mbuzibu na kumulonda. Era ono yategeezezza nti ye muntu mwesigwa ate nga si ye muntu ali awo ayagala okukyukakyuka buli kiseera. Era n'ategeeza nti ajja kusapootinga omukulu Bobi Wine bw'anaaba ng'akyali active mu politics. Era yategeezezza nti ne bwe kinaaba kyetaagisa ki ajja kukikola. Ono teyakomye awo, yayongedde n'agamba nti Bobi Wine arepresentinga abantu bangi era nga y'ensonga lwaki abantu abo bamukkirizaamu kubanga abantu abo gavumenti yabaleka emabega ate nga balaba Bobi Wine nga yesuubi lyabwe nga naye kennyini kw'omutadde Aziz Azion. Nyongera okujjukiza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lwe tusaayo video endala. Musibe bulungi, mweraba.